eyadde bwalitegeeza enjuki era nzikiriza nti ngaerinnya lye bwe lyali bwe tutunuulira enjuki olaba nti enjuki erimu ebintu bya mirundi ebiri enjuki ebaamu omubisi okuwooma ate enjuki eruma kati yon'omukazi Debula Debula yali omukazi omuwoomu woomu ajjudde okwagala owooluganda olina okwagala oli muwoomweke wo ogaoyo oli kayombera gwe buli kaseera oli mukuyomba oyombera biru oyombera omwami ogudaleeti oyombera omwami lwaki teyakubidde misala oyomba oyombesa buli kimu buusa kulinayo oli mukazi nabaki obaka omwami ampuliriza oli musajja nabaki oli mwami alabirira mukyala wo okola shopping awaka osasula biusi baibe egamba mukyala wo helpment akuyambako tali supposi nakusharinga bills ali just to help you amen okitegeera kyalina wana emigwalo haleluya omwami omwekanyankanya akola omukyala omwekanyankanya alabirira amaka oba nafunane ka part time job okitegeera tosobola kubeera liability nolinda omwami asasula agule paadi olinda omwami asasula empale olinda omwami agula omuyo genda obeekola ekyokola oba otandika bizinesi kitandike beera omukazi omwekanyankanya weresa ate kola beerako nekyokola kyusa embeera balansi woman leka bayamwe balansi woman ndi mukazi omwekanyankanya siri mulebesi naye ndiwa amaanyi nze ndi Debula ndi Esther mu Bible ndi Ruth yogera ebigambo ebyo weweka obunabbi haleluya yes beerako nekyokola tosobola kubeera obubeesinga olinda mukwami kukolera buli kimu yiiya bakuwa sente z'abaana zikyange kyange totulawo nogamba nze kale sobola nakola mbiri kubanga omanye omwami tampa sente ate sente z'abaana ze bakuwa kikyange kyange ogende mu sawundi okola kabiri ojosize yesu nga buli mwyobuyewuunya mukyalo mwenkanyankanya gamba nze ndi mukyalo mwenkanyankanya haleluya enjuki erimu omubisi oguwooma naye ateera enjuki eruma kati yono omukazi Debula Debula alaga characteristics z'enjuki eno Debula yali mulungi nyeka naye nga bwatuuka ku balabe ba mukama akyakaana akaawa n'abalwanyisa yalwanyisa jabi yakyusa Israel osobola okubeera omukamu eri empisa embi n'olwanyisa empisa embi naye towanyisa mwami wo towalanga mutwe gwa mwami wo mukama yankuwa position ng'omukazi side by side mwasajja yayinza okuba talina sente naye mumweyo sekendi eru katonda ajja kukyusa ajja kuwa omukisa